kubuulirira ennyo abaana baabwe baleme okwetaba mu bikolwa eby'okwekalakaasa kubanga bizza eggwanga emabega. Okwogera bino abadde asisinkanye ba crime preventers ku Brigato wano mu Kampala. Abasirikale ba poliisi abalwanyisa obumenyi bw'amateeka abakazi ba area crime prevent bakungaanidde ku Brigato mu Kampala okubaganya ebirowoozo ku ngeri gye bayinza okwejja mu bwavu ng'omukolo gwetabyeko abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Abakulembeddwamu Major General Hudson Mukasa akiikiridde minisita w'obutebenkevu munda mu ggwanga General Eric Tumwine. Omubaka bwa General Tumwine obumusomeddwa Major General Hudson Mukasa akubiriza aba crime preventers okufaayo okwekulaakulanya nga bayita mu bibiina by'obwegasi. Owuliriza bwazimaneginga tekitegeza nti kyezitumaneginga yabenefitinga yes ajjako omusolo kwe naye buli profiti evaayo ebeddira saako ate buli membe alina share aba alina ku mutemwa gw'amagoba ng'akolebwa ki abasomeseza emigaso egiri mu kubeera n'essaako nga muno gavumenti mwesobola okuyita okubakwasizaako mirimu egy'enjawulo gye bakola. Asabye abazadde okutangira abaana baabwe okwenyigira mu bikolwa eby'okwekalakaasa. Eggwanga terifugwa fujjo, eggwanga lifugwa mirembe. Awatali mirembe tetulina gye tugenda. Blaise Kamugisha akulira aba crime preventers mu ggwanga nnyodde ebirubirwa by'olukuŋŋaana luno. Moving fund zinofutuka kwa improvement yena so engeri yabo plan meeting ya fiwana yakoraba engeri tusobola ko funa mu engeri tusobola kwatagamu yomuna afuna mu tintasendeze tekatekene gye babaleetedde tekateeka nungi ebakoma bumu n'okulaba nti eggwanga lyabwe litambulira wamu. N'obanga ofunyeyo emitwalo 3 oba 5 oba 6 oba kakadde n'owa omukyala ka bizinesi katambula oba nawe olina ka bizinesi k'otambuza kale n'emirimu gya gavumenti osobola okukwasaganya obulungi. Damba Tadeo yakusakidde guno ku Twolekedde TV. Ate bo abakuumaddembe bakutte pulezidenti w'ekibiina ekya Robert Kyagulanyi sentamu mu bitundu by'e Kalangala gy'abadde agenza okuba olukuŋŋaana okwawukanako nga bulijjo embeera ku luno ebadde nzikakkamu. These people are arresting me too. They are not giving me any reason for the arrest. No stopping. When somebody has compromised, let him move. Being hijacked here by the police and the military. Nobody is talking to us. They're just arresting people, beating people. We don't know what is happening. We don't know what is going to happen to us. The military has blocked us. Nobody is talking to us. Nobody is answering any question. They're not showing us their leader. They're not giving us any reason for blocking us. They blocked us from in front, and they've also blocked us from behind. This is exactly what's happening. We are in Kalangala. The big part of our team has been arrested. Ate omulamuzi wa kkooti enkulu ewozesa emisango egy'obukenozi Kololo Jen Kajuga ayimbudde Munnamateeka Opio kakalu ka ssente obukadde 15 ez'obuliwo.
Kooti ewulira emisango gy'obukenuzi n'obulyake ya Anti-Corruption Court ng'ekubirizibwa omulamuzi Jane Francis Kajuga akkiriza okusaba kw'okweyimirirwa kwa Munnamateeka Opio eyakwatibwa gye buvuddeko ng'avunaanibwa okukusa omuliri gw'ensimbi mu bukyamu. Opio yaggalirwa nga 24 omwezi guno omwaka guno nga kigambibwa nti yakukusa ensimbi emitwalo 34 eza $, ng'aziyisa mu Absa Bank ng'aziyisiza mu kibiina kyakulembera ekya Chapter 4 Uganda mu bukyamu. On the 28th of December 2020, he appeared before the magistrate of the Anti-Corruption Court with police. Ono yasimbibwa mu kkooti y'Ennakawa eyasindika omusango guno mu kkooti ewulisa abakenuzi n'abalyake Twolekedde era omulamuzi Moses Nabende n'amusomera omusango guno gwe yeegaana ng'asinza mu kkooti ya Buganda Road era ye Opio ng'ayita mu nkola ya video conferencing okuva mu kkomera ekitalya. Omulamuzi Nabende n'abawa amagezi okuddukira mu kkooti enkulu basobole okumusabira okweyimirirwa nabo kye bakoze olwaleero era nga bawadde ensonga lwaki omuntu waabwe asaba okweyimirirwa awoze ng'ava wabweru ne baleeta n'abamweyimirira. Omuwabi wa gavumenti Stephen yali yawakanyiza okusaba kw'okweyimirira kwa Opio kubanga okunoonyeza tekunnagwa. Omulamuzi akkiriza okusaba kw'okweyimirirwa era n'amuwa obukwakkulizo omuli okusasula obukadde 15 ez'obuliwo baba muyimiridde obukadde buli omu 10 ezitali za buliwo. Provided to meet the following terms, which I consider reasonable the circumstances of this case and considering the nature of the allegation. Amulagidde n'okusingayo paasipooti ye mu kkooti ng'omusango gubadde kwa High Court mu Kampala. Amulagidde okudda mu kkooti nga 11 omwezi gwa January omwaka 2021 era oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko ne bannamateeka be abakulembeddwamu Oweekitiibwa David Mpanga ne batunnyonnyola ku musango guno. Our client maintains his innocence. His spirits are high. He is ready for whatever is coming. Kirizo okweyimirira era eddembe eri obuntu ebiri mu constitution ssemateeka wa Uganda. President wa Uganda Law Society Fiona Wall avumiridde ekya gavumenti okumala gakwata bannamateeka n'okubayisa mu mbeera embi. Engeri gye batukwatamu gye tuvumirira tetwagala bintu bya kukwata muntu n'omuteeka mu nyumba oba mu kkomera ze tutategeera. Senfuma Josephine Innocent yakusekedde gwe ku Twolekedde TV. Mu by'emizannyo Getolina yaliko kapiteeni wa ttiimu y'eggwanga ey'ebikonde The Bombers Ssenyange afudde mu kiro ekikeeseza leero oluvannyuma lw'okukubwa amasasi abantu abatannaba kutegeerekeka mu maka ge bwayise. Ono waafiiridde ng'ategeka kuddamu kuzannya bikonde bya nsimbi bye yali yawummula. Aliko kapiteeni wa ttiimu y'eggwanga ey'ebikonde The Bombers Ssenyange afudde mu kiro ekikeeseza leero oluvannyuma lw'abantu abatanategeerekeka okumukuba amasasi nga bamusanze maka ge bwayise. Zebula yabadde owaguno naguli mu kibiina ekiddukanya omuzannyo gw'ebikonde mu ggwanga ekya Uganda Boxing Federation e Lugogo. Zebula Ssenyange afiiridde ku myaka 39 ng'abadde mpagiriwaga mu kuwa amagezi ag'ebyekikugu eri ttiimu z'eggwanga ez'ebikonde ng'era yabadde nannyini kiraabu y'ebikonde eya Zebula Boxing bwe bwayise. Zebula yali kapiteeni wa ttiimu y'eggwanga ey'ebikonde The Bombers yakiika mu mizannyo gya All African Games egy'omulundi ogw'ekumi egyali mu kibuga Maputo ekya Mozambique mu mwaka ogwa 2011. Zebula yamala mu bikonde by'abayiga emyaka 15 nga yazannya ennwana 213 n'awangulako ennwana 195 n'akubwamu ennwana 19. Mu mwaka ogwa 2012 yasalawo okutandika okuzannya ebikonde by'ensimbi wabula yabimalamu akaseera katono n'abiwummula. Mu mwaka ogwa 2014 waafiiridde ng'abadde ategeka kuddamu kuzannya bikonde bya nsimbi ng'olwana lw'abadde atunuulidde ennyo lwe lw'okuddiŋŋana ne bana era ono abadde alina n'entegeka ezigenda mu ggwanga erya Russia okuddamu okusitula ekitone kye. Alese omukyalo omu Mase Mukakuusi nga naye atendeka bikonde ku ttiimu y'eggwanga The Bombers wamu n'omwana omu omulenzi Isaac Ssenyange Junior. Omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze ekisa. Kyongera okuddamu okubasasira mwenna abafiiriddwa abantu bammwe Omukama Katonda yekka yasobola okubagumya. Tubasibulidde wano nze Aida Nakazibule mbadde ne Mebo Mulungi tosuwa gataliiko nfuufu ku ssaawa 4 n'essanyu Robina Mweruka. Weerabawo.